Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Okay, tuba tumuyingidde essaawa eno. Hello. Nyamwe gyebali. Jamani kadima bale kunkubirako. Kali obulamu bugamba ki? Life is not good. Wanji? Life is not good. Life is not good. Kiki Justine kyekiganye? Olabayo. Have my guy. Twayagala bamuyita Amos. Kati relationship yaffe yaŋŋamba mbu yalina okukubanga essimu. Sirina kumukubira ate mbu si mufumbo. Kati bineeraliikiriza kati waliwo twalwawo okwogera nga takuba nga simuwuliza. I decided to call that guy. Sajja yanvuma. Yanvuma. Ng'akuvumye. Kati ng'akuvuma n'akuba okubye ekiki? Lwaki nkubye ndi stupid mbu yaŋŋamba sirina kuba lwaki nkikubye essimu. Okay, Jasi. Kakati. Yagamba si mufumbo? Yaŋŋamba si mufumbo kati ekyo kye simanyi omuntu otalina mufumbo lwaki obungana okukubira essimu. Temubeera mwena buli omu abeera bibi? Buli omu abeera bibi. Nagamba tomukubira? Naŋŋamba simu. Kati naawe tokuba? Era sekubanga luli we nakuba nanvuma. Nakuvuma. Mumaze mwena bbanga ki? Tuludde naye mwagala nnyo. Mwagala? Kati simanyi. Kati ki ky'otamanyi ki kyoyagala nkuyambe? Njagala mmanyi oba njagala oba mufumbo oba ki kuba kati relationship ki gy'otasobola kubira munno. Kubira munno kumugambako nti omumiisinga oba omumiisinga? Omumiisinga era ng'omuntu kuba mwagala. Wenna oyogeza mukwano bannange. Okay, ongambye yamuse? Kati wakoma ddi okumuwulizaako? Sibbanga ddene. Sibbanga ddene? Nga bbiri. Wanji? Nakuba nanvuma wiikisi bbiri. Wiikisi bbiri. Wakoma kumuwuliza lwakuba? Nze nanvuma tetwaddamu. Kati bulijjo binnuma kwe kunoonyako wano obuyambi. Bulijjo bikuluma bambi kimaama. Gw'olinayo yekka? Yekka ate kati nandi mubadde kunotanumya bwatyo. N'omulala. Kandi nsonyiwa okuseka. Omanyi nze nyumira nnyo abantu abali mu laavu kuba nange njagala nnyo laavu. Kati ensonga lwaki nsese? Wanji? Omwagala. Kale paako kamukubireko tulabe wano. Amanyi Oluganda Muganda? Alumanyi. Okay. Hello. Mwami Amosi. Wanjise. Sebo nkulamusizza. Kale sebo nanya nkulamusizza nyoni. Okay, bampita Kadima ndi ku Beat FM wano ku radio ndi namanja ne Kaboggoza. Kadima? Ndi ku Beat wano ku radio. Waliwo omukyala. Bamuyita Justine. Justine? Atugambye Justine. Atugambye nti girlfriend wo. Waawa Justine. Tambuulidde waawa naye nga tufunye call ye okuva wano. Natugamba nti girlfriend wo mumaze mwenna akabanga naye wamugamba talina kukubira simu. Nkulu. Embuzi gy'ontwalamu olabika okuba okubidde muntu mukyamu. Nze ndi waka ku ssaawa zino. Ye Gwamusi. Famire yange. Wanji? Nze ndi waka ku ssaawa zino ndi ne famire yange. Ate nyina abaana. N'abaana 5. Wenjogerera kati ndi mu baana bange. Oli mu baana? Simanyi muli bafere. Sebo? Negwe. Mukulu. Oli mbodooli. Nkugambe nyina abaana 5. Anti mukulu mpulirizaako. Nkuwulira. Anti kakati batutumye butumi. Saagala onvuma embodooli. Abafere nako abafere abangambe. Muzeeyi siri mufere. Agenda kuwa embodooli z'e Kampala baayi nvaako. Muzeeyi. Onneesonyiwa. Anti sooka ompulire. Owaayi. Halo? Wanji? Ye. Katonda
ukimanyi yangamba si mufumbo yadde naye nga yeye nzerere tubuuze mu manyi tova kukanzire mu mukubi. Sorry, the number you have dialed is busy. Please try again later. Hello? Wanjise. Omukulu. Kugambe toddamu kunkubira masimu goli. Anti sokumpe. kuwekanga baliza biki. Saagala kuddamu kunkubira masimu bagambye ndi waka. Amosi. Wanjise. Soko uwulirize ku ono. Mpulirizaani. Amosi sebo tomanyi. Nedda nze sikumanyi. Nga wanyuma sikubiranga masimu biki kumba oli mufumbo. Nedda nze ndi musajja mufumbo jina famire yange tuddangamu nakumanyira. Kati lwaki tewakingambira wamboto oli gweno. Olinganga n'empale y'okumaanira tuddangamu nakumanyira. Oyoge tolina abaana. Kyempisiza muwala wagenda kiyitamu emirundi 10 mazikwe. Bana. Yasi. Yasi. Zakale. Nyambo yegena kunkakasa. Yasi. Sorry mukwano. Agenda kunkakasa ichoke. Mumulensi gasanjite. Naye wandifunye weyandigambidde nti sigino wandizifunye kasa yandigambye nti tokubanga masimu. Mbusina kuba bike ba twewubya nafsemba. Sorry. It's okay. Kale mukwano. Bambi sorry ngola. Numirwa omuziki n'ebisesa ekintabuli ky'omuziki kisinga Galo Chaludi abonye. Kale kalugera kumana fa bali ku WhatsApp tuberenga tumanya biki byemwogera ku nsonga y'omugiwulidde amama desire baba letweleza abagigenze gityanze mu desire maya ayo mwala akimanye nti yali yatomera oba mukama amuyambiddeawo akwagende n'ebirala letweleza kale webali nnyo webali ddala munaffe mama desire ali maya Anet asinzidde UK wali yukulu kadi banayo tulekeemu abakyala tuli balayisi wewe tutyo wadde mukwano omuntu akuvumanga naawe oyongera mu maaso nakumunoonya kukaaba n'amaziga ye namwe abakyala baana bawala mubadde ki mukazi kadi muyagala nyo abantu balaavu abali mulaavu kati omukyala bwakuvumanga naawe era omuddira banakwanze mulekeemu asazi mweka akajjaamu kale webale nnyo Anet olina okugumiikiriza mukwano mama Swaifu oteesa otya kadi mana mayanja ne anko kabogoza mwebale tuweeza bambi oyo omukyala musaasiddeko oyo omwami mufumbo anoonye omusajja omulala oyo amwesonyiwe ebyo byonna byamugamba mutalina mukubira ssimu nti yalina omukubira bambi aba ataasa maka ge abasajja mwagala okwenda mulina amaka gamunyufa kinensi mwebale tuweereza yenza mama Swaifu mutungu kikika atunda ama mama Swaifu tereera mulayini ffe tuli basajja omusajja sajja kadi mamwe bali kuweereza mikwano tulabye nnyo ffe bannaye n'abaana baffe abawala ebisajja ennaku zino n'ebikulu bifeera ssimu kati ekyo kirabe naye nakyo bijja kituukako kasa nakyo kizadde kyefuula mbudo oba amanyi nti n'omufumbo lwaki aba ayenjeera mama Fadi wano ku Lukuliro ndi emakyenjeero Sako mama Fadi okulima tekubadde kulungi so nkusabira birungi byerere kale twagala okubanga tukusiibula mu